Alright. 20th Century Studios, Lightstorm Entertainment, bakutuusizza ku omuggo gwa sinema. Ndowooza kati mubitegeera, ndowooza kati mutegeera we tulaga. Part 1 yo twagiraba, kano kajja kuba kaakubiri, kano kajja kuba kaakubiri. Kugambye akasooka ko twakalaba, gwatanaba kalaba kaddukiremu, kaddukiremu kanoonyeeko, kano we kanaatuukira obe ku mulamwa, njagala wekkaanye. It is one of the top selling movies of all time. Wabula domestic use ne box office use kachali mu kifo kya kutano, just behind Avengers Endgame ne Avengers Infinity War. Wabula ku domestic ku box office demand ke kachasingidde ddala okulabibwa oba okugulibwa, njagala wekkaanye. Wabula nga bakugamba kakomyewo mu part 2. Avatar kakomyewo mu part 2, tujja kekaanya, njagala wekkaanye. Onagamba manye ekintu kimu, buli gye tugenda eno famire nate, njagala wulirize, njagala wekkaanye. Agamba eno famire nate, wuliriza, kye kisinziiro kyaffe. Kakati gwabeetaazeeko oba abanoonyaako ojja bawulira, bakayise Avatar the Way of Water. Avatar the Way of Water kakomyewo mu December, tujja kkeekaanya. Wabula teweerabira kusubscribinga to our YouTube channel emanyikiddwa nga VJ Kiss, okwekaanya buno obusinema.